Kati yonna ewuunya omwana wange maze naye emyaka abiri ze mukozizza awulidde naye neewunza okumulaba tebamukwatidde emwalo bamukubye emigo bamutemye timubbi mbadde njagala amateeka gajje tulabe nga gavumenti esala bwenkanya kuba bamutidde bwereere awulidde anti kati njagala bwenkanya ndaba ekituufu kyassizza omwana wange awulidde naye okufiira obwereere obusa ne bakuba ne batta talina musango naye olunaku lw'eggulo mukwano gwe yazze n'amugamba gye tugenda onnogereko emmwanyi ewaffe mu butuufu si munozi wa mmwanyi era kuno kuleka abagaga abalina emisiri gy'emmwanyi nti si munozi wa mmwanyi era bakyazize kitya n'amugamba nti gye tugenda onnogereko emmwanyi ewaffe tufune akasente tujje tukiringe ne bannaffe kubanga omwana tubadde naye okumala ebbanga kuba okupiro yazaalibwa wano wakulidde era wabeera naye omwana abadde tayinaako kisobyo kyonna kyali kimubaddeko bubbi kola kintu kyonna kyolaba ekimere ekyobumenyi bw'amateeka abadde si bwali naye era naffe twewuunyiza bwewuunya nga tulaba nti omwana ekintu kimutomedde y'omuntu eyattiddwa tewali bukakafu bulaga nti yabadde nti bukakafu nti yabbye nti yabbye kubanga olw'ensonga oli yatuuse omugamba nti jangu tugende nkutwale onnogereko emmwanyi n'eyamututte yabuze ssaawa yali otaliiwo alina buzibu wadde n'akamutayomba tavuma muntu tabba naye neewuunya ekyassizza Kevin nga yavudde wano ssaawa nnya oli munne n'amutwala mbu banoge ki emmwanyi bafune ku ssente bwe bagenze okunoga emmwanyi basuse mu kibanja kyabwe ne banogayo ze banoze oluvannyuma oli n'amusindika mu kibanja ky'oli omulala sala poliisi ekole obwenkanya ekwate abantu abasse Kevin bavunaanibwe mu mateeka tusigamba nti byawedde nu twamuse kiwedde mu mateeka ga Uganda teri muntu ali waggulu w'amateeka ate amateeka ga Uganda gasibwawo paramenti obubbi kibi era tukivumirira naye ate n'okutta nakyo kibi so ngumya abatuuze